I
Ekyo kino kibaddemu enjawulo olw'okubeera ng'omuntu ono naye wanjawulo. Okay, obubaka bw'olina eri bannayuganda ddala byokwerinda embeera eri obuggwanga lya Uganda, obubaka bw'olina gwo byokwerinda? Obubaka bwe nnina naddala mu bannayuganda byokwerinda nti babeere n'olugambo. Olugambo? Yes. Ab'ebyokwerinda bana abantu ffe tubeere n'olugambo. Olugambo olutya? Olugambo olw'okuba nti buli walabye ekintu ekikyamu akiroope. Ate n'ekirala kyengezaako okubagamba nti buli muntu yenna ateekwa okubeera ng'amanyi essimu ya chairman yamutwala, essimu ya defense, enamba ya OC, enamba ya DPC, enamba ya RDC. Enamba ezo babeere nga bazimanyi. Ate nga si nnamba emu. Kubanga oyinza okubeera DPC n'atakwata, naye OC station yateekwa okukwata. Nolwekyo abantu mbagamba nti babeere nga bamanyi ensonga eyo, babeere nga ekimu kyokka kye ndowooza kiyinza okuyambako okulwanyisa obumanyi n'amateeka. Abo otugambye okubeera n'essimu eyogiteekamu. Era abantu olaba kye kimu kituyambye kaakati e Masaka communication okubeera nti bweri ebiyambiya ne bibeera nga tebikyaliyo. Tuyanze. Omukungu wa byakwerinda twala ettundutundu ery'entebe gye tubadde. Erinnya alisalako n'olowooza nti bali abaani? Haji Nurdin. Nze Haji Nurdin Njuki Mbabaali, nzaalibwa Masaka Sere. Ewa Haji Mbabaali? Jehova. Wa mugenzi Musa Njuki Sere. Musa Njuki. Ok. Tuyanze nnyo tuyanze. Ok, bale nnyo webalire ddala RDC. Baffe bali mu kumuteekateeka. Okumunaaza. Tuyinza okugamba nti wakikkiriza katuyimbe.
pesi. Mirungi, at Wokoro Kurungi, at Wokabira Kubana Fabatarina, Bobodina Okodina Oka, Gabire Komuno, Mwabo Boisa, Kusentav, Romrava Mueta, Notam Osanka to the Magendo Kujati, Yari Dianukudua, the Duayoka Lukuri Allah, Sima Kanzu, Sima Suti, Wabada Mutimabuka, Munum, what the Rati Atanotamu Girako, Noviran to Munum, what the Kuruwe, what the Kuraka Tonda, Atena Akusavida. Nebubango inacho lina, lina siringi chikumi.
musajja nako obukodo obutujjuddebe mabala ayigano omwana agamba kikumi ngolina wano emitwalo etaano oba abiri n'ekikumi nekikulema n'osikula ndabirwamu allah lwaki takwata ate allah yagamba inna ahdahu okwata kwa katonda kaaruna mumanyi bannanga amaanyi agogera sigalina mangi shekeliyasi jangu ojulize mu dakiika bbiri إنا لله وإنا إليه راجعون قدر الله وما شاء فعله مولد كنكو وانغا يدنا غابنا يوغاندا ng'abasiraamu ng'abantu ababulijjo kuviibwako omusajja emmumbe emmenye abali gyabadde neeyisa olw'embeera ye gyabadde ayisa ebitonde bya katonda ebisigadde haji Ibrahimu katonda amuwangaziza mu kitiibwa n'amulwaza mu kitiibwa n'amujjukulira mu kitiibwa ebintu ebyo embeera ey'okubeerawo yagikolerera tegudde bugwi wabula yagikolerera tukolerere obulamu bwaffe ate tukolerere n'amagenda gaffe nga tuteekateeka katonda waffe tugenda musinkana tutya kubanga ng'abantu ekyatutonza nekituteeka ku nsi kukola katonda byayagala kuweereza katonda byayagala n'okukola ebyaffe ebisigadde nga bisanyusa katonda naye abantu beerabira olina aba ku nsi katonda n'amuwa essente ne yeerabirira ddala nti alina ate okuyamba batalina aji Ibrahimu abadde ayamba buli muntu amutuukirira aji Ibrahimu abadde mu woofiisi ye tewaliwo kulinda buli atuuka ng'amulaba nga bwazze omwana omuto omunaku omunamwandu guli yenna nga jajali amwaniriza kyakuyiga kinene omusajja ng'ono abadde n'essente abadde n'ekitiibwa abadde n'emikwaso obulamu abadde nakyo singa kibadde kisooka nga waliwo ensonga esobola okutaasa obulamu essente abadde nazo talina ddwaliro watatuuse tewali kifo kyonna kyoyinza kulowoozaako eddwaliro erisinga okujjanjaba wadde tasobola kutuuka mu Germany agenzeeyo America agenzeeyo Falastini atuuseeyo Isirayiri yonna atuuseeyo ng'agezaako okulaba ng'anoonya obulamu naye alhamdulillah twebaza Allah amuwadde obuwangaaekya kansa baamugamba tusobola kuwangala myaka ebiri naye nakkiriza n'amanya nti obulamu bwange bwonna buli mu mikono gya Allah nadda ku dduwa n'agaa sheikh sirina kirala wabula musabire dduwa aja awangaalidde ku dduwa bwe baasuubiza emyaka ebiri allah amuwangaziza atuuse mu myaka etaano nga waali muno tukkiriza tugamba alhamdulillah allah watwanukudde kubanga omuntu gwe basuubiza emyaka ebiri n'owangaala emyaka etaano ye n'oluvannyuma lw'emyaka etaano kye kyalibadde kiddaku era yalibaddeku agenda kusinkana allah we naye aje duniya agikole agikoleredde n'akhira ye n'agikolerera abantu tweyise bulungi twagalane tusaasiragane tuweŋŋana ebitiibwa abagagga muyige gy'olubeera essomo onoomuba amawulire bwe gazze nti yafudde buli kitu kyonna ekitonde ekibadde kimanya aji Ibrahimu mu bantu n'ebitonde ebisigadde kyayongobedde tuva ku kisaawe kumunona naye ng'olaba ekitiibwa omukwano wallahi nga balinga bano omuntu gwe balabako nti buuno abalaba mu kitiibwa n'essanyu tutuuse ekansanga abantu bangi teri buli omu ayagala kusibuka ebintu ebyo tebijjaawo nti olw'okuba badde musajja mugagga ne bikomaawo naye abadde musajja mugagga ng'obugagga bwabukozesa ekyo allah kye yamugamba okukola ng'obugagga bwabukozesa ekyo allah kye yamugamba okukola ng'obuntu bwabukozesa ekyo katonda kye yamugamba okukola ddibu ddene tukkiriza naye ate libeere somo gye tuli abasigadde mu pulogulaamu za Ibrahimu ze mbadde mpulira mu byabadde asinga okwagala yaŋŋamba sheikh erimbo y'abasiraamu gye twabaweeye enkoowe tulabe neetera okujjula naye tusale amagezi tulabe nga mu nnoonyezeeyo ekifo tusobole okufunayo ekifo ekirala ekigenda ate okubeera nga tuziikamu abasiraamu tukuumirawo baganda baffe abaana babafudde naye allah amusaasire tasobodde kukituukiriza obaoliawo insha allah famiry ejja kusobola okukituukiriza biidhinillahi taala aji Ibrahimu abadde n'omukwano nga buli muntu alowooza gwasinga okwagala bwakusanga n'akuwa obudde bwe n'akukwata nemwogera n'akuwa amagezi nga buli tasobola kulaba nsobi n'asirika
tasobola kulaba nsubi nasiriko oli mwana muto oli muntu mukuru abadde asembeza buli muntu yenna gwalabamu esuubi gwalabamu ekigambo ky'obuvunaanyizibwa ng'amusembeza ffe ngaabo walimu abato abakula tunyoleddwa nnyo kubanga ye musajja abadde akusembeza mu bamasheekha abakulu n'akwanjulayo n'akuteekayo n'akwagala nabo n'abakaka ne bakakibwa okwagala olw'ensonga nti Haji Ibrahim akwagadde ebimu bye tusobola okumujjukirako nga ffe ab'ewa Kisoro sookera ddala yatuzimbira omuzikiti omunene ogwakalina ku ssomero lya Madina Tumunawwar emmende n'atusimbirawo omuti gwabalako n'ebibala abantu ne babirya emmende Madina Tumunawwar ku kyalo emmende ekyokubiri Haji Ibrahim wagakibirike yatugulira limbo y'obusiraamu. Buli wasanga omunaku yenna abadde asobola okumuyambako bamasheekha abadde ffe buli mwezi buli yidi ng'atuweereza ettu tusobola okuyita omuyidi obulungi abadde buli mwezi ng'abaako kyakola bonna bamasheekha ogenda okulaba akamesaji kaze ku mobile money ogenda okulaba akakano kaze ku mobile money naye nga byonna bikolwa ani Haji Ibrahim hatta niwabadde ku kitanda nga mulwadde naye ng'abuuza bamasheekha bange balidde batya bamasheekha bange balidde batya naye kyakuyiga kyamaanyi kituyize ku Haji Ibrahim tumuyizeeko obwetuwaze tumuyizeeko obugabi tumuyizeeko obutali obutali ku lutaza abantu bangi bwe bafuna ssente bafuuka kirala tebasembererwa tebaagala batandika okuteekawo embeera etali ya buvunaanyizibwa naye ye tabeerangako awo naye yeeteekamu lunkulu nti ndi musajja mugagga nsaba Allah ow'ekitiibwa amwaniriza olwaniriza lwayaniriza abaddu b'abalongoofu nsaba Allah wabanga ayina bye yakola ebyamusooka Haji Ibrahim mutunuulye n'eriiso lye ery'ekisa musonyiwe kuba Allah gwe musonyiye mutaase Allah gwe mutaasa mutufuulire kabuli ye nga nnyumba mu nyumba z'omujjana mufuulire kabuli ye nga nnimiro mu nnimiro z'omujjana ayi Allah mwanirize omuteeke ku nkwaba bagenda okubeerako okutunako mu kyenyi kyo ayi Allah musaasire obwegye emirimu emirungi gy'akoze nabbi Muhammad saa salama yatugamba nti abantu kwa Haji Ibrahim saba Allah musasira musonyo ya musobako naye encha tugenda kuwekera gwe naye weetese teso utya webuze ntanda jolina ngugo bigutise bikumala okusinkana mukama musajja mukakkamu abadde musajja muntu mulamu nga obaoliawo singa obwannabbi bwali bukyasobola okukka wandigambye nti Ibrahim yandifuusa ennabbi olw'ebintu byabadde byabadde akola nga bya bwannabbi nfunamu ekyokuyiga nti bwe tuba tutuuma amannya
mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatukubirizo kutuma manya marungi ngama nyagaba nabli kina tumanya chafayo cha nabi Ibrahim yali msajja mugabi watulilo msajjo na Allah wajulu de Dr. Ibrahim mwantwirige amanya gaba deya itiwa Ibrahim msajja wadde mugabi msajja wadde mkwatampula msajja wadde mkakam maa thalika nga ina sente abantu basingo kunji Allah wawazika kusente besu kulumyane bekulu untaza mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya gamba umusunga yoku veda baka kamu ti umutake na kuingi la jana oine kuluntaza ni haji Ibrahim zingabu ndaba balisi mumanyi na hecha atu gata kubanti kusuma Qur'ani na kubanga tuliva walimu na atu wakala atinge miaka mito wali walimu wabakulu wabamanyi ni na atu wakala na atu sembeza na atu wakala nyonyo okutusi za dala mze umura yange yoku vilo gede maka haji Ibrahim ya jisasula yetugena nasa sura kulichi ntucho na yetugye mwote leze beize maka na ye Madina wa msajjo yo Dr. Ibrahim wanga chibirige sebe yoka batu bandi nyoba introduce nze kontu ono seka wange nenga miskini botula oboli yao inzo kubanga otunyoma nenga msajjo yo abadde msajja mukaka mugatanya mu mtu yenna echo kubiri msajja ayagala nnyo kusaba abadde ayagala nnyo kusaba nayogera kuna ye oloku na wa weekendo wali tuteseteso kusoma Qur'ani namba ku masikili Musa kusawa munana nalagira mutabani we Haruna nti njaga kubira kubira hafi njagala kubira kuna ye ne bakuba video call sawa za wadenga sawa nyawo bakuba video call ne mulaba ngali ku kitanda ali ku oxygen ne nga akulo kuogera na gamba naye mwe bale kunsabira mugende maso nga munsabira edwa zikola tuli omusajja ali ku kitanda ali ku sakaratul maut Allah agenda kumujua ne nga alaje na kubira nga tumusabira so musubira omusajja oyo Allah tamutotte bulungi Allah tubere abantu abasabe nyo Allah subhanahu wa ta'ala Allah tugamba qala rabbukum ud'uni astajib lakum haji Ibrahim abuna abinyo kulwadde bune miaka mukaga maadhalika nga basabu bali mazo kumugamba ti in 2 years time ogena kuvu de mugula mugwensi ne Ibrahim na manya ndi chaino kola ayino kusaba Allah subhanahu wa ta'ala atira ginino kusikinga eddagala abantu basinga basabu sabi Allah tine matamira eddagala so chituka kata kufa abasilamu okufuna eddagala atino kuyitiriza okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateta ateke tawfiq muddagali no itumira tusobola okubeera nga tuwona Ibrahim yembeera gy'abadde atambulirako era tulina ekibiina kyaffe bakita tukoze tutya tubadde nga tukuŋŋaana buli wakuna ne tugenda ennakugulu ajja ne tuteekawo zoom meeting era tubalire nga tumiitinga ku zoom n'olwokuna luno lwennyini lwembakulidde kule nasemba okwogerako naye butama n'okusoma Qur'an ennamba ku masijidi Musa kubeddwafe etandika 11 zennyini era ne tugenda ku zoom meeting ne tusaba subhanahu
Thank you.
من اجتمع هاهنا بسببه وتلونا القرآن العظيم من أجله وعلمناك وكبرناك من أجله عبدك المرحوم الحاج إبراهيم وما تشبركه اللهم إن عبدك الحاج إبراهيم وما تشبركه خرج من روح الدنيا ومحبوبه وأحبابه فيه إلى ظلمة القبر وما هو لقه قال يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمد عبدك ورسولك أصبح فقير إليك وأنت غني عن عذابه اللهم جئناك راغبين الشفاء له اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبره كفرا من كفرات النيران اللهم جازيه بإحسان إحسانا بالسيئات العفو والغفران واجعله مما يقال عليه غدا واشربوا هنيئا بما سلفتم في الأيام الخالية اللهم اجعله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم أنس وحشته اللهم أحفظ قوته اللهم ادر له قبره مد بصره اللهم ارحمه وعافه وافعله واكرم نزله وبسط مدخله واكسره بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خير من دياره واهلا خير من اهله اللهم إن عبدك إبراهيم جبريك قال من المصلين يا حي يا قيوم فضبطه فيما هو فيه رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إن عبدك الحاج إبراهيم هذا جبريك قال من الصابرين فجزه جزاء الصابرين إنك قلت وقولك الحق المبين إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب اللهم إن عبدك الحاج إبراهيم هذا جبريك قال من المتصدقين فجزه جزاء المتصدقين اللهم إن عبدك الحاج إبراهيم هذا جبريك قال من الصابرين يا حي يا قيوم فأدخله الجنة من باب الريان اللهم إنه حج بيتك الحرام فأدخله الجنة دون سابقة العذاب ولا مناقشة العذاب رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عامله بما أنت أهله ولا تعامله بما هو أهله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر له وارحمه وعفو وضعف وافعله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ترضى عنه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك قلت وقولك المبين إن أرضك رحمة وسعة كل شيء اللهم إن عبدك الحاج إبراهيم ما كتبك وهو شيء من أشيائك فوسعه برحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم به السيئات إنك قلت وقولك الحق المبين ومن يدعو من دعا سيئات يومئذ فقد رحمته برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم إن عبدك حي ما كتبك برحمتك يا أرحم الراحمين قال من المحسنين يا أرحم الراحمين فأحسن إليه كما كان يحسن إلى عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا نزكيه إليك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا نزكيه إليك برحمتك يا أرحم الراحمين آمنه بما أنت أهله ولا تؤمنه بما هو أهله برحمتك يا حي يا قيوم يا من لا يلده شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم مدد له قبره مد بصره برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمه يا حي يا قيوم اللهم ارحمه يا قيوم يا قيوم اللهم ارحمه يا حي يا قيوم رحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انت ارحمه في هذه الساعه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم سيحمل على عناق الرجال رحمتك يا ارحم الراحمين ارحمه في هذه الساعه يا حي يا قيوم اللهم نستودعك الحاج ابراهيم وانت جبريك انك لا تضيع ولا تنكر رحمتك يا ارحم الراحمين وارحمنا اللهم اذا سرنا الى ما صار اليه اللهم ارحمنا اذا سرنا الى ما صار اليه اللهم ارحمنا اذا سرنا الى ما صار اليه اللهم ارحمنا قبل الموت توبه وعند الموت شهاده وفي القبر مونسا وعلى صراط نورا وفي الجنه رفيقا وبعد الموت الريح وريحان وجنتك ورحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر امارنا وكفر ارزاقنا وكفر اولادنا واصلح احوالنا
Kaseera kano, saba sabu imamu, chairman, kilize.
Second senior baba tewa muganda abiri ko chaayengera. Abirenga chitubulira banale tamait ya Musa bawa anagira bangi nyingi tenga asala ku bigambo bye bakazina la kanzi lizanga maguri ne chida ko inshallah. الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الآية وقال صلى الله عليه وسلم كفى بالموت واقضا ومن لم يتعظ بالموت فلا واقض له wakama bangu wa mashekhe wa kule mbezi wa mzikitiku mkuno wa genji maji ulaimu mwanga chibili ge wa atasubula kukani niza wa amina wa chala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kilize tuso katuwe maza Allah maja atuwanda kakisaka no kukyo kwe raonga wa julizi mbatuka kasanti wa mkuwe haji ulaimu mwanga chibili ge dara Allah ya mkute njagala okutuusa okuva bugambo wange eri gye tuli ffenna kubanga ekituufu kiyinza okuba nti Haji Ibrahim yafudde naye nga ffeffe ennyini abagonaffe tuyinza okuba tuli bafu nkubyako essimu ewaffe Masaka ebyalo Kaddugala Mpugwe Matanga Kabaala ebyalo bya Haji Ibrahim bonna bannyogoze obawulidde ekigambo kino ne wanwaliwo abantu nga mukakasa nti ensonga Haji Ibrahim mwenna obulamu bwakendedde amawulire ge bampadde muganda waffe alabika ayingira tubagambye nti kyamusunna bw'aba ayingira okubeera nga tuyimirira ekyo ekitiibwa Allah yakirekera omuntu ne bw'aba afudde ye ate tuyimirire omuntu ena okutebeera obugungi era byonna ebitugenza okukola emitima gyaffe gitereerere kubanga okutereka okutikalako era tukutegeera bulungi kuweereza obusa kuweereza bwabanaku kuweereza bwabawalimu kuweereza bwabuli muntu yenna kitaje kubanga nifiirirwa obwakabaka bufiirirwa obusiraamu bufiirirwa okubayita omuntu akiridwa Haji Ibrahim mwanga kibige tusaba tukajagajalau ewa atonde tulina kyetuyinza kubeera nga tukola ajako okubeera nga tukwasa Allah tamukasitambule nga bwe zikadde zigenda eyo Haji Ibrahim kibirige nja kubasaba tutuule wansi ya kuwa sabati ule wansi insha Allah wakullu ma kadara rahmanu mafuulu wakullu ma kadara rahmanu mafuulu mtoto miungu ya laya gira ya gama wakullu ma kadara rahmanu mafuulu uli muntu Allah kuya gira chinichia mgira kuchidia mtu kako na gama yauman ala ala adba'u mahmurun jakira kumacha na nguba tade ku ibega bega gaba kuwani ndengaji bale mu walwa mbaju kiza bagame tugenda kuone speeches satu emu ya bigame dala ya bikolwa nga ina bagame tulwani tutubudde tulina nina kusaba speech esoka ingina kuba ya mwali musako bagame tulije ndi buzalwaki kansanga na china china chi nga akukiko kasazeewo nti ajja okusobola okulambulula ensonga eyo oluvannyuma mpite chairman abeere nga ayogera ebigambo byebisembayo speech eyokusatu yamagambi yebikolwa egenda kuba yakusaalira nga sekwalukaga yadde mukitulembera abisigadde tujja bisanga insha allah sebo tafaka mashukuru السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله سبحانه وتعالى أجابا لنأخذتنا كون وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم دارة الأخرى بتبير أنك أتمزق إنجرا ممتزابا نفي كم يكمزق تجندم فكل إندقانو لأله سبحانه وتعالى ولبير بوتي ولبير بوتي ولبير بوتي ugenda kuangalia miaka bwejiti emiezi yo muenda bwejituka lokuma endagana yo obero zina yo kuchi kunsi toli bera toli kolocha chonna mungu obirange endagana yo akukoyira muruto wa mama Ibrahim mungu amsasire Ibrahim yajja kunonga akyali mvubuka musajja atandika okukola kansanga kuno naberanga afunye ko butuze ne kojawe Yusufu matovu yoma nabera nono mtowe oyaja kunonga yabala kali nyingi ngatefe tuli batu na Ibrahim Mungu amsasire ekisere ekyo mzee wange yebase wali bakwatagana ne Ibrahim Ibrahim oyo eriye kasane watitange yaina yo kojawe namubuza kojja wangali atabwe bitwe bitwe kwakera kumacha Ibrahim Mungu natandika kumsikula yarufa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilm daraja akati daraja yeye yamua yakufuna wafunya elimu na Ibrahim yafuna sin Ibrahim yafuna sin najagamba mzee Mzee njagala tuzimbe muzikiti gwano tuzimbe ne somero Mzee naugamba akafunga kafunda tujja kanyigiriza wete tufunye kifo kirala naugamba nedda tujja kuzimba muzikiti Ibrahim nge msere byali msajja mkuru Mzee wafagamba ya Rabbi na yono ebiko na bisomero tumenyewo muzikiti gwa basilamu na maloko yebuza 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 kumsajja mkuru na gatokiriza babavuka Ibrahim nasiyanga buli mwaka twasomanga mauleji nenga Ibrahim agula mchere kwenda nakola cha nadda mufumbiro nakumbe mmere ya basilamu najigabula paka lwegwa ngatebulidde mukimu Ibrahim tusa mzee lwe yafa mzee lwe yafa nampita seka wange tuwanja ngamba kwa Afrika na kiasalira ono jumai juma ngamba Friday kumade kwagala wenda tuka yo ngamba mzee wafe yakola hija ngamba yakikola danga nange sina bakuzalibwa miaka jenkage yo kakati obato gambotia ngamba kali kakikolele ngora Friday lampita ngamba yende wakabwama kabwama ne bampandika nemye lankolera mzeeyi mworani ekintu kye nabeera ngaakozakya atere Ibrahim abadde teyeyimusa abantu bangi bafuna sente bacyu ziwa Ibrahim yabeeranga walinga mukisenge nyingira buyingizi jangola bensi ze ngenzeemu akulaga kino nakolaga kiri nakola kitya kwaine kibirina kyaffe ekyamatali nangamba bayambala mubi yave makali kumukubira amatali Ibrahim nangamba kwata sente ogende ogulire amata obulire ekibiina kyaffe ekkanzu ennungi n'olw'ensonga eyo Ibrahim aruna mwenna mwenna abakoze ekigambo kino mwebale nnyo ntakwerabira mwebale nnyo Ibrahim okubeera nga mumuleeseeko mu masigidi ye yagiri masigidi ye yafa mukyalugwani ansa naye mwebale nnyo abaana ebyo n'ebivubuka abizaalidde n'olw'ensonga eyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un thabbata allahu bil qawli thabit thabbata allahu bil qawli thabit thabbata allahu alladhina amanu bil qawli thabit ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'innah irji'i ila rabbik radiya mardiya yembera yembera naye kitangaji mu biro yakirugamba nti kubanga nnyo kulaba nga bw'oba
ofudirigawe bagenda kuogera ko tibalinonya kunonya bagambo baba dagwa mutulu bachi wagwa mutulu bachi kaka sizandalanti nga buli muntu namwadde wana akazindalo asobola okubaka ebigambo byayogera ati tibifanagana na bya mulala nega bya haji Ibrahim muwanga kibiri gomugenzi kati saba Allah subhanahu wa ta'ala amugumye era amwanirize na kisa sijja kubalwisayo kapite kyamaani ono ajja kusaba ne muganda nga Ismail ajje wano webanga agenda tuyambako ku programu eddako eyo gye tulaga ajja kumusaba Ismail oba Adnan oba yenna bakadde baffe bamashayo ebitiibwa byammwe eby'enjawulo ebitiibwa alina kisobola kubamanya naye nga funa leka ajja kisanyira kumba era obitimemba omuzikiti guno naye namulazi yakaawe abaana bamwe ab'oluganda ndina obwaburayimu abasiraamu abukansanga abaami n'abakyala salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nze ninawo katekisiti wano kati akali ofiisho nga sinakasoma Ibrahimu namumanya nga nali muto kuba twazaali ku mwaka gwe November 1st ye nga wa October era mbadde mu kitabaala naye nampeza 2021 naye era kitalika gye yalina nagenda ne mukwano gwange nze taata wa Ibrahimu namumanya nakolaganako naye nafuwa omukyala twagenda ne mukwano gwange bolumanya Ibrahimu Ibrahimu namwegombako bingi ngeera emisi bwagamba nga emisi bwagambye nti eriyo abasiraamu namubegaiza bwegaizi baneba okukola owofudde olimituka obuzibu kunoonya kiki kyetukwogerako naye Ibrahimu oyo mwana nga bwagambye buli omu atekukubalina ekirungi kyamwogera nze namwegombako ekikulu ennyo nekyegomba ku famire yonna engeri gye bakolaganamu abantu batono nnyo bakolagana omwaka gumu ebiri tutayobala nya guno era nga bonna batutuli Kampala roodi abo alinawo basupamaketi oba ki okera ebiseera byebatandikiramu obatera okugenda e kenya kusubula bantu tumukwatagana omwaka kumi abiri asatu kyekyokukatuka kigambo kiti era saba aruna kubaategwe ntegeere ennyo kubanga tutambulira wamu mu bintu bingi kubanga tulina we twatuuka nga tukyalagana abavubuka nga 20 tugende wa buli maka gamu kyamaani ewaffe yoyefuge naye nti naye lwaki ekibiina kyaffe tetukiregisitaringa tetulegisitaringa ekibiina ekyo era nakyo kikuka myaka 30 egamba okutwaliza awamu famire yaba Haruna gimanyidde emyaka egisoba mwana bana musa
umuzikiti bimwe bibungi byakoze wadde wano kwambere yavawe kendo kandi ku muzimu kuno ya contributing at the level omwe yawe yesu kugurega tayi n'undi kuri cyemunzi bari mu kibuga babiri uri yuma yesu ne aiza kwatu tayi yesu yesu ni myaka yiwe se kura batu cyo bidara biye yakola ngatacha ari na mu ari 20s cyo no na ubira kibuye sati laba kunera ile yo muziki kwe yazimba ngacyari muto wasaka kati nze je na komo kumanya ni muziki tinga azimbi atina ajira bidida jiringe itano na abaga ya jiringe sawa mara nzo kanzi wa kubali na nisi una wajina kwa sikuwa kwa nzo kare mbele saba Allah Baba ina chia sobia na virenga mudiramu virenga mudiramu wanga biyako se kukaru usiramu bingi nyo Bismillahirrahmanirrahim Fakumwa siwa nafe written text السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الله وإن الله راجعون روانج نحكي كل قريب رمزكتي كنا ومن أبى السلام بيجتون كذي كفوزو كساس ربع في جمود نتغير أبان تبيني وياهم جيز يا وزاد نموان نوان روح في واقوم قوانا وفيه ومجيز هذه برهين موانع تبيني بنا في kufiridwa nyo atari mwanguzao mwafiridwa nyo nare kansa nga mwituli wabu ya vebu wanu ya kuwa makanda nituwela na ye mwukula kula nyo kusiramu chiko chino elanga kuno kwe mziki tipwe nga awari nyo wa mwata wadenga ya gazi wanazi nda ni mziki tie nilala kwasi ya zimba kumungu kawa mwenzo kwanye masikiti Musa ni mziki tie nilala jiri nebulu kwe kuwa de kumu kumiziki tie te ya kwela bila kwa gara kukwe baza abako zen teka teka na alete kukusibula kumiziki tie kutu nore chutufiri kwa nyo kumungu wala dawa munga so seri fepe kawa siramu nina abantu bari Uganda bona twariza bona saba Allah atukunye namu abagumye abafiridwa ba Uganda ibyamusobako Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akatalikika Ibrahim oyo mulaba bannanyini kifo kino ennaku zino abantu bayayiyayi afudde kakati gwegoliwo yagala okutuusa ekyapa kyawano onoonyanga muwanga Ibrahim waali awulira onoonyanga muwanga Ibrahim kwakola ki waali ogamba osizeekeko eseke kafidi omwakalaba eyayingira mu kabuli muganda wa mujjeke ekigambo mwakiraba akati ku mirembe mukama waffe agibunga mungumba musasire yakola nnyo kubanga yagatta abagagga banobonna babeera mu ngalozi naye akakati guno omulembe gwavuga waliwo abantu abafuusa ensolo mubusira ebintu byekenga mu bisiŋŋanyi ebintu ebyeteekawo byokka gendera ku ekyo ekiriwo ky'osiŋŋanyeewo n'olw'ensonga eyo bagambye Ibrahim kyapa kyaki ky'omuzikiti ki kyekifo kino kwaki kwali munoonyanga gyali niwekituusa kyozaako kikubula naye
الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعندما بعندنا كانوا كان كيسيو، مungu وانتوالي لوان، وباو النواري بانتوالي، دمو بفيكو، بنا عند مungu وانانغاري مطالين كوه. إن شاء الله تجاك فرا. نعم، جنب السبب كسيلة كانوا أقواتوا كيسو، فكرت قواتوا. Kusuli dokita mkwa la mwaka ilisike ni funali sambi ya mkwa la mwaka. Portuguese guy, but now I have a commercial guy as well. Fernando, Edmund's brother. Muhammad Rasulullah. Jangwe baden jawu bampere wari wanje jangu jawu bampere jangu bampere Thank you.
kubogora yeah yeah so that's Go!
Asuzi, baka ivamu, ochifune bulungi wali wana. Yeah, we're not okay. Allah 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 Allah
Allah
الله أكبر الله أكبر الذين شهدوا لك بالوحدانية وللنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعاف عنه واكرم نزله كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين أي أقساس رمضوها إبراهيم وانا تبريد أي أقوى مواندزي والواندز اللون أي أقوى مسنوي إبريا مسرقون قومون أي أقوى كم سني كم ساسزي أي أقوى مينجز كأبابا أجينا مكابرية كابرية فول روضة من رياض الجنة يفو يتفو يفو يوم الجنة يفو رتنيا مبينة أي أقوى مدونة أردنا Abadde akumanyi nti gwe agwa oli omu wekka mu bwakatonda bwetwakasitwako kirala oyawukana n'abo abakugattako oli wannamunigina mu bwakatonda bwo tewali kikufaanana mu bwakatonda bwo tewali kikwegattako mu bufuzi bwo ayi agwa omuddu wo ono musaasire omuyingize ejjana ey'emirembe byonna byeyakola bifuula ennono z'emuyingiza ejjana Mustoye minzani ye, omuse mbadu wa nungi, uwe ya kara ila mwusima. Allahumma inna wa akawal janna, wa naudu bika min sahtika wa nnaar. Allahumma inna nas'alka rida akawal janna, wa naudu bika min sahtika wa nnaar. Rabbana atina fi dunya hasana, wa fil akhirati hasana. وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الكفر وعذاب الفقر ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم
الرائمين ويا نيم المولى ويا نيم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sokan, apa nama? Siapa yang termasuk dia? Kira-kira.
So come in. No, you're speaking safe. Thank you.
Utamiyam Sibiriji was a man with great intellect. It is interesting to know that despite all his efforts to come sick, he does not have anyone sick on family. The CRM, Dr. B.M. Sibiriji, has left us for the organization, and one of which is building of sickle cell center for excellence clinic at Zambia Hospital. The land to build the clinic has already been identified and given to the organization by Zambia Hospital. The planning to start the building is ongoing. Unfortunately, it's passed on before the project is for request for all friends of Dr. P.M. Kibiriki and U.S. CRM to contribute to this project with his vision and in order to help out today, and a great African and an entrepreneur, a man who has left behind a great legacy of humility, simplicity, and dedication in whatever he did. We will miss him greatly. Goodbye, our chairman, and may the soul rest in eternal. Directors and management of Ziyambe ku Dr. Brahim Wanga Chibirige Mukumuri Kedangwa Zikiwa. They are dear friends. Thank you so much. May God bless you in abundance. Sebo, Agingobia. Obaka bono, abari fins, no baki sabetu bakirize, babutusa kumuzindaro. Thank you, sir. On behalf of Roofing's group, it is the deepest sorrow that we have learned with the death of our dear friend, Dr. Hagimwa Mwene Kibirige, chairman of the group of pastors. Our chairman, Dr. Stanley Lamani, together with the management of Roofing's group, greatly feel and share with you the entire bereaved relatives and friends during this very trying moment upon the minds of our beloved husband and father. No better words that can express our grief, but only to trust and to have comfort in the Lord our Creator. We will greatly miss his generosity to the community, his entrepreneurship and business acumen, the business fraternity at large, and the contribution he had made towards the economy of Uganda. He was such a humorous man. Thank you very much. Job 1:12 says, the Lord gives and the Lord takes. Thank you.
tubasaba tubere bakakamu tugondere amateeka g'ebyobulamu omaliriza kyokola ennyo okutuddamu okukikwatiriza tewali tteeka likugaana genda munaffe atajja asanga ekifo ekikola ki ekiriwo kale seeka Hamidu Mutambala Nsubuga nkusaba okkirize ate kati otutwale mu kitundu ekiddako inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaikh, mahaji, mahajat, abantu b'ennyumba eno, mahaji Ibrahim Mwanga Kitigire, nsaba mumpe enakika, mutuuse message eno yemuri amu naye tegerera asobola n'okwesalirawo sa abantu yeshekh Rulandova n'owokubiri yeshekh Rajab Kakoza nsaba Sheikh Rulandova alina byagenda okubateka saba muulirize obudde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kisigadde nga n'obuwuliddwa ebyo biriko banyiiyo kakati bwe tutuddemu n'ababiri abasatu ne tukiraba ekigambo ekikulu ennyo yasinga okutukuutira n'okubeera ng'akyagala temulekaayo okusoma Qur'an mu buli ngeri yonna olw'ensonga mukimanyi waliwo abamu abagamba nti abali omufuti basome ba Qur'an yakitukuutira n'ate nga naffe tukimanyi kyekyatukkiririzaamu n'atugamba okusomera Qur'an mu buli kiseera kyonna mu buli mbeera yonna ekyokubiri tahaliri gwe ne waba oyagala kuleekaana etuuke ku ggulu tahaliri
ترقيني يمكن سمعوا وكتوسا لكن أباو وكتمازي وكتمازيكا إمبارك مماني سيجامتو ولا تجمع إمبارك مماني لفوا ريتكا دي جياركا كلام جندا جايكا Kalau macam bapak ibu jangan nyamba, jangan bapak ibu jangan tak berpuas hati muli. Jangan sama Quran ni je, ni semua. Sehari ni je cewa, mungkin dah ikhlas juga. Ini salah yang ada pada pergian je, waktu kita kucar kini. Insya Allah kita nak macam kemarin kau ye, kita jadi naga jaya. Nah ini dah kat pusat hati no. لم يكن هناك مكان لدينا مكان لدينا مكان Yang tamra, syekh bahasa Zeeu, ni mampu jam ni mampu analisa, kansan lah. Ira, nusukan juga besar. Siapa syekh ni? Dia nabi tu si buah, nabi cawuai. Hari ini, buku, awal dia nulmo, awak dah cari siapa cuma cari tak. Kalau bukan orang, aku dah kencing. Tapi tak pun jam aku naza. Entah kita kuda mukna aja, kita kuda mukna juga pun zinga. Walau kita kalau bukan zinga, ini dia ni. Lagi, kawan kita masih muka sari buah. Soalnya, ye ye mai, baiklah mama bagaimana? Kepi buah mungkin rugi bi. Kawan kita cuma yakin bila kubuangku, orang kalau kita semai itu dia dia sedih. جيكو قاما في الحالة الدعاء ومسالي يو قاما اللهم اغفر له وارحمه مرامي اكواتك انا يا ابوانه من احب لقاء الله احب الله لقاءه ومو بايا دارا اقصيك ان الله وي نمو قاما نزعنا يدر ان ياما فقال في كل الجنة اكواتك انا ابوانه Nombor dia buat je, masalah dia buat je. Mungkin tak akan apa dia ni, masa akan apa kita akan dia buat. Mungkin tu kita akan apa dia buat. Nombor dua je, buat dia masuk buat dia. Nombor tu masuk tu masalah. Nanti kanci. Tu nak dia nak dia nak dia kanci. Maka dia cukup dia dia nak. Ah, dia dia nak buat je. Dia dia tu dah dah. Dia dia tak. أطلعني من كولي، نعم بسم الله، إن شاء الله، نعم نجيته، نعم نجيته من كولا، نعم إن شاء الله، شو بقى في زمننا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون، هذا مودي ولا يوم كذي، تجينا وشيل الخوذة كوك كاسا كوك كاسا، بدي شننا، شو موجب واقوم تيجو، ده رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم تواجه بات، تواجه بات. Nafsu cekuhnya, uang dapat. Jauhkan mesin mereka juga akan datang mengisi cerita itu dengan cerita kau. Oh, misalnya, kau boleh tanya siapa, kau mana lagi? Kau mungkin nak fakir rumah mahu, jadi kau boleh anda lihat dok sebab boleh jadi kita boleh siapa nak kita dapat apa? Muka semua kita ada, amin semua sebila kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من جاء بالهدى محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه فقد بان دمنا ابا توسي مكسيرا كانو
nadala mukisera kino obukakafu buli omama zo okubutegeera nti Dr. Ibrahim Mwanga Kibirige Allah amumaze okumujjulula era buli omwaka kasiza kati nti ali mu nyumba ababadde bawulira ebirango ababadde bawulira nti banamuleeta batya atuusibwa ku kisaawe essaawa 8 era n'akiryalingibwa n'asobola okubeera nga atuusibwa e Kansanga ne bateekateeka ebibaddewo byonna okutuuka lwatuusibwa mu nyumba tetujja okusaba ennyumba eyo mwandigivuddemuko katono ejjudde nnyo SOP zimuziraba obulwadde bannange gye buli naye ekya Dr. Ibrahim fena kyatuyitiddeko tusaba buli muntu agezeeko okwekuuma mpolampola masiki muziteekeko sanitaiza muwoba ogira bibakufuweko naye mu nyumba akanigo kasusa obungi nfulumemuko katono tulekemu batonotono n'abawalimu abali waggulu mu ntebe mwandize wansi eno abakyala tujja kubasaba abasembedde ennyo mu baami mweyongereko emabega kubanga program zigenda kutandika okutambula kyetubasaba Haji Ibrahimu tetuyinza kumumalayo naye tujja kugezaako katono katono okulaba nga tusobola okutambuza embeera weneefaanana tujja kwebaza abantu ababadde mu management okuva jjo amawulire gabadde Dr. Afude okutuuka essaawa zino abakoze enteekateeka yonna okumutuleetera wano waali tujja kwebaza abantu bataano ababadde ne Dr. Paka Wafude mubadde mubakyala be bombi Mama Musa ne Mama Fatha Allah yabawadde obukumu basobodde okubeera ne bba waabwe paka Mungu amujulu badde ne batabani be basatu mulimu Usman mulimu Ali Kibus ne Haruna Karule bonna babaddeyo era Allah najjulula mukadde waabwe nga we bali ne bakakasa enseeseetuka Allah gye yamuseeseetudde okutuuka olwaleero nammwe abali wano tubakakasa tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun puroguraamu ya wano ebiseera ebisinga obungi ebeera nkunda nnyo naye mujja kusonyiwa naddala abawalimu Haji alina abawalimu bangi nnyo naye abaakoze puroguraamu eri very tight buli gwe banaaba bagambye okukwata ku muzindaalo guno kozesa akaseera akatono ddala towoomereza tuusa meseji ya Haji tuusa meseji yo tukole puroguraamu yangwe njagala kuba wa mubrifure mu puroguraamu bw'eneebeera enkya Dr. Ibrahim agenda kutwalibwa ku Hotel Africana ku saawa 2:00 bamusalire ku saawa 3 aba Hotel Africana bamemba mukimanyi bwe tugamba 2 zibira 2 bwezinatuuka saawa 3 zenyini bajja kusalira Dr. XA eweza eka 7 bamusalire atwalibwe enkowe egenda okubeera puroguraamu naye zinaabeera enfunda by saawa 8 insha Allah Dr. agalamizibwe mu kifo kiyagulira obusiraamu ate naye asanze mu basiraamu banne abamusookayo wagenda okubeera nga agalamizibwa enkya inshaalla puroguraamu y'olwaleero gubadde gukulembebwa mukadde wange Sheikh Mahmud Walukaga era ne ttiimu ye era gye tusaba nti mukaseera akagenda okuddira katono ddala bagenda kutandika omulimu ogwo tugenda kutandika basome Qur'ani nga bwe bakisoma edduwa ebeerewo
bakatimise kubanga haji akatusibwa mu nyumba basabe dua kutuna amalo okusoma dua wajja kubeerawo okuwulira magadde bwe nebanga tenatuuka program bwe zigenda okutambula paka bwe tunaali ekyeggulo insha allah naye nga tetusaba tubeere bakakamu entono bwe tubeera nga buli omwaze kusabira Dr. Ibrahim tukozese emboozi ntono nnyo mu kiseera kino kubanga obwetaavu bwe bwa kumusabira na kumwogerako ekyo ekirungi allah kyanaayimirirako nga sheekh bwagambye nti kibuwajaba tikiba kikakafu buli omu kyaba ayogera mugenzi n'abantu be njagala okwebaza mu kaseera kano nyinza okwerabira naye nga bakuza omulimu gwe nsuubira nti si be bandibadde bagukola tubadde ku kisaawe ne Haji Hassan basajja balaba bannange mukole emikwano ng'ate mukakasa nti abantu abo ddala gwoli naye mukwano omuwandiisi omu yagamba nti mukwano gwo yaani n'agamba nti mukwano gwo yegwe naye nina kyendabye ku Haji Hassan basajja balaba yasibye wano jjo oba yakidde essaawa mika simanyi tumusanze ku airport naye ayina ekintu kyakoze ekindaze nti ddala omuntu abeera ne munne Haji Hassan basajja balaba adduse emisinde okuva ku airport okuva ku airport abaali bagenzeko ku airport n'atuuka ku rooftop n'agiyisa n'adduka n'atuuka ku rotea ng'adduka misinde alaba buli moroka yonna eri mu konvoy mweri naye Hassan asobola okudduka emisinde mukiraba kiyinza okubeera kirina kilomita nga biri abamanyi ku airport naye adduse ng'ayagala kakasa bode ya munne buli muntu yenna eyazze kubanga abadde batukiri yalinganga mibugu naye ng'alaba buli moroka yonna n'abuukira eyiye ng'edduka nakakasa nti moroka zonna zikama naye ng'ate buli kimu abadde akikola Haji Hassan webale kubeeramu.